abafumbo Joseph Madrini yaginisi nakato basubidwa yago bade bakaleta nga yakamala na kulumulu okabwa buze ono mwana we myaka 3 joka ne ebintu byo munyube bibunga ne jibuli eno tabamenye ku mayitire yakoze ya mwambaliza ka uniform katendere no mwana daraja ya bali nyingi okina kasonga daraja ya nyata naye abadaz parkings ezamulemeredde hatulekera awo mwana omuto w'emyezi 11 nga ali mbwerere mu ntebe kalika mu bano babera bayogere mu kakajjo zone mu gombole kiramu disitulikiti wa Kisoo ng'omwana Bidwe Kenneth Kizitonga abadde yakatandika okusoma bazadde b'omwana banyonyire nga batuukirira Peter Kayirirwa ku lw'okubiri lwa wiiki eno ng'ono alina kampuni efunira abantu abakozi ba waka bamusasula emitwalo ena ziyabasalira bwatu n'abo Aisha Birungi ow'emyaka 23 bamutwala abakolera ekyokka bye bamulesa awaka bagenze okudda nga talabikako ekyennaku ng'agenzi n'omwana n'ebyo mu nnyumba n'ensimi enkalu emitwalo 40 namfunira omukozi wa Mita Birungi Aisha kolo na kulokusa kune tuvayo na ye tugende waka na asula bulungi waka nga akola bulungi emimeranga n'abaana abafaako kati ku lwokuna nenkeeza omwana isomero kusaba musanvu ne mukomyawo ne tulya bulungi ekyemisana ku saawa 8 nembeerawo mpaka saawa 9 nengenda kusaala olwokoni omukyala agamba nti yasusibwa okudda awaka ku saawa 3 ezekiro n'asanga nga mataate galiko okugenda okebera munda ng'omwana emyezi 11 ali yeka mu ntebe tinakomyawo saawa 3:15 ngenda okutunula mu nnyumba ng'ettaate liriiko neetekako ettaala ng'omwana omu amulese mu ddiiro mu ntebe omuto ng'akaaba nnyo ne nnoonya omukulu ow'emyaka ngasimulabako tutuse ku woofiisi yayo nekyajjiddwa ekakajjo ne tusanga nga poliisi yamazidde okukwata nannyini woofiisi eno Peter Kayirirwa era ng'akuumirwa ku poliisi ewugiri okuyamba mu kunoonyereza omuwala Aida Nakamya gwe tusanze mu woofiisi eno ategeeza nga Aida abaali tamanyi kiwanvu kuba yamulabako omulundi gumu ng'okka sobola kugamba nti omuwala mumanyi nnyo kubanga baŋŋamba yaliwo okutupagana 8 naye ate nze saaliwo by then nze ndowooza saawa eyo gye namulabirako ku makya ga leero tugenzeeko maka g'abazadde b'omwana yabbiddwa gye tusanze nga abantu bazze okubakumyangalabamu amaziga gabayitamu n'okeera n'obba omwana wa munno ye munno n'abeera eno mu maziga ng'akaaba naye manya katonda alina empeera yo enoonyoma tolina mirembe yonna gy'olaze komyawo omwana tukwegayiridde komyawo omwana w'omukazi balagenida bazira kisa okubayamba okulaba omwana waabwe kubanga mbalaba nga bayamba abantu banyaba omwana wange alabike abate yakatandika okusoma lunaku lumubwerit ne bamuka era nsaba munyambe bagenze ne ku poliisi eweegerire okulaba ensonga zaabwe zituuse ng'eno Kayirirwa yakwatiddwa ategeeza naye omwala Aisha eyabbye omwana ono tamumanyiko kiwanvu tomubuuza kati esaawa zino obeera wa kati ekitegeeza kuba mugabye nga tomanyi gyavaosiwe beyogere David Yepedu agambye nti poliisi ekola kyonna ekisoboka okulaba ng'omwana alabika wabula n'alabula abazadde okuba abeegendereza nga banoonya abakozi bwe muba mufuna abakozi mumanye muntu kyabo wadde omukozi bamuzaala wa faayo okumanya ewaabwe naddala ono omukozi waba afunye obuzibu omunju oyo oba olina okumanyawo muno omutwalo Adrian Bale Bwanika yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV 1 naye mukozi gwe nyembakomyawo omwana wange amavivigano wa buzadde nimukozi muzadde komyawo omwana wange kwe